Mukama yeebazibwe nnyo. Amina. Tubaaniriza nate ku crusade yaffe eno eya last chance luba mikwano gyaffe abayisiraamu. Tubawaddeyo omwaganya ogubatunuulira mu kitabo kigwanira okuba ekitabo ekiruŋŋamya kino kyennyini abantu mu lugendo olw'okumanya Katonda, olw'okutya Allah. So twatunuulira okuva emabega, twasooka ne tutunuulira kye bayita authentic mistakes, ensobi eziri mu kitabo ekiri Quran kye bayita Quran, ng'ensobi ezo ziva ku buwandiisi, nga engeri gye kyawandiikibwamu. Twakozesezza ekigambo ekya wansi era eky'obwetowaze okuziyita ensobi, nga tugamba tebaagenderera. Ensobi etera n'evaawo. Tekyagendererwa kubeera nti kiwandiikibwa bwe kityo, just it was a mistake. N'olwekyo bwe baneddamu bajja kuddamu batereeze. Naye ate Abayisiraamu muli baddembe, nga bwe mwatandise okwanukula, mubeere baddembe okwanukula ebibuuzo bino. Bwe ziba si nsobi mukiyimirizeewo, mukiwolereze, mugambe nti weekityo bwe kirina okuba. Olwaleero twagala kutunuulira ensobi ebyafaayo, historical ensobi nga bwegyeteekateeka bweyogera ku bintu ebize bibaawo mu nsi, nga eddira ebyemabega n'ebifuula eby'emaaso, eby'omaaso n'ebifuula ebyemabega. Kale twagala tutunuulire. Reverend Gerard Mukuye ali wano wamu ne former Muslim Sheikh Kintu Murtad naye ali wano. Okay. Mwebale nnyo okubanga mugoberera baganda baffe mwenna Abayisiraamu. Tuli ba Luganda, tugattira nnyo ku Ibulayimu. Mwebale buteekyanga, mwebale kuwuliriza nga basoma Quran, kuba Quran yennyini egamba bw'eba esomebwa teri kuyimusa ddoboozi, oyina kusirika n'ogiwulira. Mwana mulenzi Sheikh Kintu abadde ayiwa wano nga tutereereza Arabic language. Era tuzze tuluka nakati olwaleero ngenda kumwaniriza ababuuzeeko, oluvannyuma mbatemere historical mistakes. Kati nze ngenda omwoganayizinga wano abasuulire aya, nze ngisuula eno, Sheikh n'agirongoosa. Be baali Abasiraamu, nze nayiga buyizi, nsoma busomi bitabo, nayiga okusoma Arabic mu nnaku nnya, okusoma busomi. Nsobola okutunira ekigambo n'ekisoma nga kaala n'agamba kwegamba nsobola, naye okupika Abasiraamu kwe bapika kunnema. Kaliba eddoboozi inna kadiri, ekyo kinnema. Era nabagambanga bannaye mu Buwarabu bonna bwe batyo boogera oba kajanja ka Bannayuganda, nga tica baba ayingira mu kirasi ng'agamba hadhali kitabi, n'omwana n'addamu inna kalikulu kama simanyi kalaamu. Kwaya betesusi
mwali tubulire buzire ku bantu kati twebaza Katonda olw'essaawa eno nti ekituufu kiri nti tutandise era enjiri tugitandise nga musumba wange bw'abasuubiza enjiri egenda kutwala ennaku eziwerako okutuusa bw'anaatuusa ebbanga erigamba nti wano kati enjiri ebunye tusooke tulekere naye emiramwa tetusuubira kulekera kuba buli lunaku tujja kubanga ayongerangamu ebipya ng'enjiri ebuulirwa manya gange nze Kintu Pawulo baali bankazaako lya Mahmudu Kintu naye lino erya Pawulo basumba bange baali ntuuma era baali nnondera ate nange nendyagala nti lyabo bawuliri lyalira musajja abuulira enjiri sembere na wano ba kompyuta ekusalako omutu era neebaza Katonda obadde wano wakati wano wajja kumala wanakumala neebaza Katonda nti gye muli mutulaba abatulayikinga abatusindikira message mwenna amanya gammwe buli linnya lye muteekayo wano tuba tubalaba ku screen ku kamera tuba tubalaba togwamu maanyi wadde erinnya lyo tebalyogeddeeko n'ogamba nze balabika tebandaba wa buli omu baba bamulaba era tuba tubalaba temuggwamu ate n'ekirala totya kusindikirako munno ka message ako naddala abasiraamu musindikireko era bw'oba okasindikidde munno mugambe naye kongereyo twetaaga Uganda yonna bamanye amazima kuba Bayibuli egamba bwe mulimanya amazima gali bafuula abeddembe webali nnyo webalire ddala okay so tweyanzege mikwano gyange abalina ekkalaamu mugijeeyo tubeere nga tuteekawo nga tusoma nga tuyiga nga tugabana mwakoze bulungi abatandise obigabana n'abatandise okuzza omuliro Silivia webale kugabana bubaka obwo webalire ddala abayomba kaba kabonero nti enjiri erimu omulamwa ngamba abo abatasobola wadde okusoma Oluganda sia babisoma batyo abo bo balina okubeerayo naye katutambuze kati ate Luganda lwe lufuuse ensonga okay kale yes tuli ku byafaayo ebya Qur'ani ensobi z'ebyafaayo historical mistakes ekiriwo bwe tusoma aya gendayo bugenzi osomeyo nga tonnekyanga nga tonnagereka bino tutaasa bulamu bw'ofubutuka nova mu duniya wano bw'ogenda mu Geyena olijjukira oluvannyuma twali tutaasa gwe tetulina gye tufiirwa aye nga tonnagereka nti bananaagidde mu Luganda nze bwe nasomanga Arabic nga mugamba tajjeeyo alufu nyina gwe naweerezaako zijukira nali nsoma ssuula ya 43 okulayini awo 61 nga ndaga Yesu bali ekkubo naga alufu tezivuddeyo bulungi ku mulundi guno nendeeta seeka alufu teryakayana kati mutandise ku Luganda oyogere ku Luganda gwe nze mu Mamba mbanga wakusatu mu bantu abakulu ennyo mu kika ky'Emmamba kati ebyo eby'Obuganda toyogera ffe tuli bakulu nnyo naye gye tuliko okutaasa myoyo gyammwe obeere ng'oyambibwa oddemu okebere ku nnyiriri ezo tukusomedde tuyiyewo obulamu kati tukusomedde ddayo okwate ogambe naye obusajja tebuba n'ensonga oddemu otunulewo kati tutuuse ku historical mistakes history will never be improved ebyafaayo tebabikolako lipeeya history cannot be edited ebyafaayo tebabijjaamu nnyukuta mb'obitereeza what happened ekyaliwo kiba kyaliwo that is the problem with history ekyo kyekizibu ky'ebyafaayo you kyokka cannot deny it tosobola kyegaana especially
if it was decreased into a written form. naddala senga ekintu kiba kyatwalibwa ku ddaala eri ebyo ebifuuse ebiwandiike. The only way or the only style you have to deal with history engeri yokka gy'oyinza okweŋŋangamu ebyafaayo is to abandon the group with whom you share the history. okwekwewala n'ova mu kabinja kaabo boogabana nabo ebyafaayo. So if there are some historical mistakes in the Quran, wabaayo ensobi ezisuuliddwa ez'ebyafaayo naddala mu Qur'ani, you have one option: olina ekyokuddamu kimu, to leave the group okuva mu kabonda ako with whom you share this history. abo ke mufaanagana nabo ebyafaayo. Okay, let us begin on the historical mistakes. Katunulire ensobi ezisangibwa mu byafaayo by'empandiika ya Qur'ani eno. Surat Maryam, chapter 19, verse 12. Singa seka wali kudewo da. Nsuubire musumba abantu bategedde kye tuyita historical mistake, Soko zibanyonyolemu. nti tuba tutunulira nti katugeze nti kambawo ekyokulabirako ekyangu. Omwaka Kabaka Ronald Muwenda Mutebi mwe yakolera embaga wano ewaffe e Uganda. Gwe n'owandiika nti yafa bufe. Kati gwe n'owandiika nti mu mwaka ogwo bujja okuwandiikawo nti we yawasize we yakolera embaga, n'owandiikawo nti we yafiira. Kati eyo eba nsobi yaki? Eyo eba nsobi mu bigambo by'ebyafaayo. Senga nga mu byefaayo wano ndeese luno olulimi olwaffe Oluganda olwa wano lwe tumanyi nti Muteesa ye yawandiika ebbaluwa eyita abaminsani okujja wano ewaffe, n'owandiika n'ogamba nti Obote ye yayita abaminsani. Olwo oba okoze ensobi y'ebyafaayo, ebyafaayo oba obitabudde biba tebitambula bwe bityo, oba obisobezza ate nga biba byolwedde byamala okubaawo, gw'olina okutereeza nabyoyogera naye byo bisigala biyimiridde. N'olwekyo nsuubira example ezo bbiri zimala okutegeeza omuntu kiki etuyise ensobi z'ebyafaayo. Mukama bampeera omukisa. Okay, tugenda kutambula ku speed kubanga ensobi nyingi nnyo. Bwe tunaabeera ku ezo zokka tuyinza obutagenda mu maaso. 19:12 wagamba wati ya Yahya hudhi kitabaka bilquwwati wa ataina hukma sabiya. N'abagamba batabani be nti owange Yahya kwata ekitabo kino ekikuweereddwa n'amaanyi, era twamuwa okutegeera okuviira ddala mu buto. Eyo historical mistake. Yaya yani mu Luganda? Yokana tebamuwaako kitabo kyonna kuva mu buto, era tewali kitabo kye bakwasa Yaya. Ekitabo kye bakwasa Yaya kiririddawa? Saadithi si kintu kirala kyonna. Eyo nsobi tebamukwasanga. Nze nkibanja. Okyakibanja? Mu kituwe tusirike, kituwe tubiveeko ebyo. 19:10 olunyi lwa 10 lugamba nti kala rabbi ja'alni li ayata qala ayatuka alla tukallima nnasa 3 liyalan sawiya. Ne bagamba bwe bati kanjivunule. Zakariya n'agamba nti mukama wange nteeraawo akabonero akandaga nti omukyala wange ali lubuto. N'agamba nti akabonero ako bwe butayogera n'abantu okumala ebiro 3 awamu n'okuba ng'oli mulamu. Zakariya mbu yasaba akabonero akalaga mukazi we. Zakariya maama wani? Zakariya ye taata wa Yokaana. Taata wa Yokaana. Mama yali tazaala. Zakariya n'asaba mbu akabonero. Katonda n'amugamba
ogenda kumala ennaku 3 ebiro 3 nga toyogera ekyo si kituufu. Bayibuli si bwegamba. Bayibuli egamba kyekitabo kati kubanga yo Qur'ani ebeeraga nti kyekitabo ekisembayo ekyamaanyi ebigiri emabega byafaayo. Ate naye kirala Musumba tuba batuufu okujuliza Bayibuli kuba Bayibuli yeegamba nti bwe muba mulimu okubuusabuusa musome kiri ekitabo ky'abaki abaasookawo mu surati Yunusu 10:9 agamba obafunye okubuusabuusa ku ggwe buuza abakristaayo. so bwe tuddayo mu kitabo ky'abakristaayo kiraga nti Zakariya akabonero Katonda ke yamuwa yali muzibe wa mumwa, yaziba omumwa okumala emyezi 9 omwana gye yamala mu lubuto. Omukazi lwayazaala Zakariya lwayasamya akamwa okwogera so si biro 3 n'asumulwa yatandikira na ku linnya lya mwana n'alyogera nga bamuleetedde atuume. Kati ono yabiwuliranga ku basuubuzi be yasuubulanga nabo bagenda okusubula mu lugendo olwo olw'amagaali ku ndogoyi nga banyumya sitoola ezo yaddanga ebimu abyerabidde nga bagenda mu kibuga kye bayita Shamu okusuubula ya Hadija n'awuliranga talujumu z'Abayudaaya nga banyumya emboozi zaabwe nazikwata nezifuuka aya nezifuukirawo aya. Ojja kusoma Luka 1:2 ogende ku lw'6 ne6 waayogerera ekyo kikwate 19 olunyi lwa 16 lugamba nti wadhkuru fi kitabi Maryam inintabadhat min ahliha makanan sharkiya. Soma vunulawo. Era yogera ng'ojja mu kitabo ekya Maryamu ebifa. Era yogera ng'ojja mu kitabo ekya Maryamu mu kiseera awo bwe yayawukanira eri abantu be n'agenda mu kifo eky'oludda olw'ebuvanjuba olw'omuzikiti. Maryamu teyalina kitabo. Butala zake yalwana nakyo n'apakirapakiramu n'ateekamu bibulaketi naye mu Luwarabu bw'osoma Oluwarabu obukolokolo katukidde mu Luwarabu mu Luwarabu wagamba nti wadhkuri yogera fi kitabi Maryamu ng'oyogera mu kitabo kya Maryamu idhintabadhat min ahliha bwe yeeyawula ku bantu be makana sharikiya n'agenda ku ebugwanjuba. Awo mu Luwarabu owuliddewo ekigambo Qur'an tekiriiwo bagamba yogera ng'ojja mu kitabo kya Maryamu. Maryamu ekitabo kye kiriwa? Ebitabo byokka bye tulina okubabanja jo twabasaba ekya Ibulayimu mugenda bijjaba nabbi yabulwa ekyayokaana kati kibanjibwa nakati tukyabanja olw'28 19:28 katukulukute ya uhuti Haruna ma kana abuka amran aswa wa ma kana ummuki bagiya. Owange Maryamu Haruna kitaawo teyali muntu mukozi wa bibi. Ya uhuti Haruna ma kana abuka amran aswa'i wa ma kana ummuki bagiya. Owange mwanyina Haruna akobadde okalese mwanyina owange mwanyina Haruna kitaawo teyali muntu mukozi wa bibi era nnyoko teyali malaaya mwenzi. Bali kwani? Ku Maryamu. Bali ku Maryamu. Era bw'osoma Olw'29 Maryamu n'alaaza gyali omuwere gwe yali kati Olw'27 najja n'omwana eri ekibiina kye nga bamusitudde ne bamugamba nti kuwuniikirira ne bamugamba mu kuwuniikirira owange Maryamu mazima oleese ekintu ekinene nnyo ekiddukwa eky'obuwemu ozadde omwana atakkirizibwa mu mateeka mbu ng'azadde Isa Yesu
atakkirizibwa mu mateeka kati olwabiri mu omunaana bali ku Mariyamu tyo wange gwe mwanyina wa Aluuna. Aluuna ya Alooni. It is a historical mistake. Qur'ani otugamba nti Alooni muganda wa Musa mbu mwanyina wa Mariyamu eyazaala Yesu. Ate neno historical mistake ku luno olw'osomye olwabiri mu musanvu bw'abanga Yesu we yazaalibwa tebagamba nti oleese ekyana ekinene mu byafaayo tebalaga nti eryana lyali ddene mbwoleese ekintu ekyakola nekiwa ekiddukwa nga tukiddemu. Najja naye omwana ey'ekibiina kye ng'amusitudde ne bagamba nti mukuwuniikirira nti owange Mariyamu mazima oleese ekintu ekinene ekiddukwa ekyobuwemu ozadde omwana atakkirizibwa mu mateeka. No Yesu yali akkirizibwa. Yesu bw'azaalira mu byafaayo tewali yazaalirwa mu kiraalo. Mariyamu teyaleeta buleesi. Nze tematema 28. Owange Mariyamu mwanyina Aluuna. Owange Mariyamu mwanyina Aluuna. Bassebo ne bannyabo bano abaana baali basatu nga baluganda. Asooka Musa. Alooni nga ye mukulu. Mariyamu yali omukulu. Miriam. Nga Miriam nabbi kuva 15 olwabiri ojja kulaba nga Miriam yali nabbi. Kati Qur'ani yatabukira wano omutwe ku kigambo Mariyamu ne Miriam. N'aleeta omuntu emabega myaka 10 emabega. Myaka na myaka egiyiseewo. Actually emyaka giyinza okuwera 4,400. Ono gy'aleeta n'agigeraganya n'omuntu ow'endagaano empya. Kati kamusumba ndeeteko ekyokulabirako. Kati kiringa ng'omuntu oyandigize oli gundi Kabaka Chwa. Owulidde? Kati oli n'agamba nti ate Bobi Wine oba President Museveni bayogedde ne Chwa. Ne Kabaka Chwa. Otyo ebyo biba bikukolongotanyeeko. Bassebo ne bannyabo abaana bano abasatu baana ba Levi. Levi yabazaala. Yo Qur'ani egamba baana ba Imulani. Levi yabazaala ng'abazaala b'omukazi gwe bayita Jekobedi oba Jekobedi. Be baana be yazaala basatu bonna Katonda n'abayita. Kati ono ajja agamba Mariyamu ono azaala Yesu mbu mwanyina wa Alooni. Ne bwemba bannange nkubuulira nga njagala nti obusiraamu mbadde mbuvaamu olw'obulimba. Era mmwe Katonda yabawa omutima okugumiikiriza ekisusse bw'aba si sitaani. Ne sitambula ekyo kyokka ensobi emmala ne mmanya ekitabo si kya Allah tayinza kukola nsobi bwetyo nga teyaliiwo. Allah n'atetegereza. Ekitabo ekyava mu ggulu ne kigwa. Singa eyo ensobi ebadde mu Bayibuli kitegeerekeka ne tugaa nti Peetero apapa. Yawandiika papa. Kuba Bayibuli yo eyogerebwamu abantu, eyogerebwamu Katonda, eyogerebwamu bamalayika. Naye Qur'ani Allah yekka yayogera mu pululo. Ffe twatonda. Ffe twalagira bangi. Kaakati mmwe basajja mmwe eno nsobi ffe tusomye obubi mutuyambe buyambi kale. Mutuleetere mwanyina Mariyamu Aluuna nga mwanyina wa Mariyamu eyazaala Yesu. Mukireete ekyo tetugenda kubavaako. 19:3 wagamba nti qala inni Abdullahi ataniya alkitabi waj'alni nabiyya
wajalini mubaraka aina ma kuntu wasani bisalati wa zakati aina ma dumtu hayya. Nagamba atyawo omwana oyo omuwere n'agamba nti mazima nze ndi muddu wa Allah ampadde ekitabo era ampadde ekitabo enjiri era n'anfuula nabbi. historically Yesu tebaleetaako kitabo ne bakimuwa nga njiri enjiri ye y'amawulire amalungi good news egogera ku Yesu. Yesu ekitabo kye yasomako mu byafaayo ky'ekyendagaano enkadde, ebitabo bya Musa, enjiri yali ye, era ebitabo byali byogera ku ye, endagaano empya eyogera ku Yesu. Kati ate bamuwadde mbu ekitabo nga muto, bebi akyali mu kisasiko, omwana omuwere n'ayogera kimazima nze ndi muddu wa Allah. 19 bamuleeta bamuleeta mu kisasiko. Olwamuleeta maama we abakya tannenyonnyolako. Yesu n'ayogera abange mmwe kati nno gwe tewasomera 15 nga nnyonnyola nti ye wa mubalongoofu. Emirembe gibe ku lunaku lwe nazaalibwa n'olunaku lwalifa n'olunaku lwalizuukizibwa mu asoma wano bebi ayogera olw'ekumi n'agambibwa mutabani mwe nti owange Yahaya kwata ekitabo kino. Awo Yahaya bamuwadde ekitabo. Waliwo olunyiri lwange wali lwenjagala. Omwana n'ayogerera mu kibaya. Waawano etyo bw'oba olabyewo olulanga ssebo ng'olufunye n'ateekawo wakati waabwe olutimbe eva ku lwa 17 ez'oziyiwe 17 luluno. kanduteekewo taata 17 yogera seeka soma byagamba wadhkuri fi kitabi Maryam in intabadhat min ahli makana sharqiyya. Yogera ng'ojja mu kitabo kya Mariyamu mu kiseera awo bwe yeeyawula mu bantu be n'agenda mu kifo ku ludda olw'ebuvanjuba. Mariyamu ageze out kuzaala. Teekawo 17. watahadha min dunihim ijaba fa arsalna ilayna ruhana tamathara laha basharan sawiyya. N'amuteekerawo wakati waabwe olutimbe olwabulamu bo ne tumutumira Mwoyo Mutukuvu waffe era ye malayika Jibuliiru n'amufaananira mu ndabika ng'omuntu ddala. Baataddewo olutimbe, ebyafaayo byonna wano wonna bifu. Ebyafaayo tebiraga nti Allah bwe yajja ate yatuma Mwoyo manya ng'ate Omwoyo Mutukuvu bwe yajja ate Omwoyo Mutukuvu n'aleeta olutimbe n'ateekawo. Enewaffe olutimbe tuluyita tuti kateni. Yeeyo kayali bateekawo kateni ekyekiddako. Jibuliiru n'ajja ng'omuntu n'alabika totulezera okulowooza okubi, n'alabika ng'omuntu ddala. Katokkirire qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta takiya. Nti neekingiriza naawe bw'obeera nga ggwe takiya. Mariyamu n'agamba nti mazima nze neekingiriza ne Katonda mu ggwe bw'obanga ggwe Katonda. Tambula makubo go tonsemberera. Bataddewo olutimbe sekasookolekekitereza. Bataddewo olutimbe. Jibuliiru n'alabika ng'omuntu. Mary n'agamba nkwegalidde tonkwatako, neekingiriza Katonda tonkwatako bw'oba otya Katonda. Malayika n'amugamba nti innama ana rasulullahi rabbi wahab laka gulaman zakiya. Malayika n'amugamba nti mazima nze sijiridde kirala wabula ndi mubaka okuva wa Mukama wo, nzize nkugabire omwana omulenzi omutukuvu. Kati nno kano omwana tekaliwo. Oba yamuleetera mu kaveera. Nzize nkugabire. Amugabire bugabe. Yamuleetera mu kikapu mu kaveera n'amugamba nzize kugabira.
yagenda omugabira bayibuli ebyo nasibye egamba ulira agamba atya Mariyamu قالت أنا يكون لغلام ولم يمسسني بشر ولم أكو بغيا Mariyamu n'agamba nti ngeri ki gye nafunamu omwana omulenzi nga tannankwatako sikwatibwangako era nga sikwatibwangako musajja yenna nga sibangako na malaaya nga sibeerako agambe wala musashini bashirun nga sikwatibwangako na musajja yenna naafuna nti olubuto walamu akubagiya nga ate sibeerangako malaaya nga sibeerangako malaaya kaakati lwenoonya omwana kwogera tukkirire tujja omwana n'ayogera soma katukkirire musoma lwakumeka kati tuli ku 21 kala kadhalika kala rabbuka huwa alayya hayinu ono malaika namugamba nti akukinze kunze ekyo kyangu wala najalu ayata linasi rahmata mina makana amran maqliya era ffe tugenda okufuula ekyomuwendo era tukufuule omuntu omututumufu soma fahamalatahu fantabadhat makanan kasiya nabeera olubuto n'agenda mu Mariyamu niyesamba mu kifo kyesudde fajaaha almahalu ebiseera ebyokuzaala ne bituuka minijuzi nahalati wansi w'omutende ebyafaayo tebiraga bwe bityo biraga yazaalibwa mu kiraalo kya nte teyali wansi wa mutende kubanga kyekiri mu Buwarabu mokka kalat ya laitani mittu kabula hadha ma kuntu nasiya mansiya n'agamba singanda yedde n'agamba bwati nti singa nafa nga bino tebinnaba kubeerawo mbu Mariyamu nga yayogera olwasatu fanada min tatiha alla tadhanu kad ja'ala rabbuka tahtan sariya malaika namukowoola ng'ayima wansiwe musomerwa kumeka tusomerwa olwabiri kale kakati wali mujja kwesomerayo muwulireyo bino yekwata ku mutende malaika namukowoola ng'ayima wansiwe ebyo byonna tebiri mu historical facts naye ddala omukazi bw'abanga ddala azadde omukazi ali mu kuzaala ayinza okukwata ku mutende omutende nagunyenya neguvaako ebirimba nebigwa neguyiika ebirimba abakazi bamanye baba azaala Yesu gye babeeramu ng'ani gwoyinza okusiriwaza ani gwoyinza osiriwaza n'omugamba katukisomewo malayika n'amukowoola ng'ayima wansi we nti tonakuwala mazima mukama wo akusiza wansi wo akagga wenyenyeze gwe nduli y'omutende gujja kukukunkumulira entende nyengevu kati olw'okuba entende kyekyokulya ekiri mu Middle East sitole zanyumya nyenya olubuto lumulumano naye gwe musumba omutende ogumanyi ekinaazi gulinga kinaazi bwe gutyo n'ogukwata ogunyenye bwe guti ku nduli yagwo gukunkumuzi maanyi kyago oyo Kanyama the strongest man in Singapore oyo Kanyama anyenya omutende mama olubuto lukuluma ng'onyenya mutende olaba abakazi bejjamu ngoye zonna ne bazisuula wali lwa lubuto kaakati bw'amala omuzaala wulira ekiddako bamufunaana we bamuyitira gwe mwanyina wa Aruuna lwaki ozze n'omwana ekintu ekinene kaakati bebi baba ase naye waliwo nano tebannamukomola tebatulaze abamukomodde kyokka ono nkubuulire mu buwandiisi ono yanyooma nnyo ng'awandiika kuba toyinza kugamba najja naye omwana eri ekibiina ng'amusitudde n'amugamba mu kuwuniikirira nti owange Mariyamu mazima oleese ekintu ekinene ekiddukwa oba aliyani oleese ekintu ekyakula ekiwola ekira kyafaananaga aliyani mbu baba bafunaana Mariyamu nga tannaba kuddamu ani ayogera omwana bebi mu kibaya olwasatu soma olwasatu tusome omwana oyo omuwere n'agamba nti mazima nze ndi muddu wa Katonda kati bebi n'agamba mu kibaya nga maama we asirise mmwe nze ndi muddu wa Katonda ampadde ekitabo
ampadde n'ekitabo era n'anfuula nabbi. mwe anfudde ne nabbi bebi ali mu kizaziko ayogera ye Yesu. Kani kana akayimba akaana kano akayimba akalenzi fresh baby fresh baby ayogera mu kizaziko mwe mufe kono gwe tolaba bwe bampadde ekitabo banyenya mutende omutende ne gwanuka bahaji katemba bahaji mbayise ebirudi ebeka bahaji ne banyenya mutende omwana ekitabo ne kigwa bebi n'ayogera mu byafaayo tekibangawo eyo story bagikopa mu lugero lw'abahindu waliwo akatabo k'abahindu akageresa mbu waliyo bebi yayogera ngero z'abahindu kati Qur'ani kyajjanga kikopebwa engeri gye kyawandiikibwa abavubuka 10 abali ku peegi eya 22 bali abavubuka 10 mu Qur'ani ya budala zake babatuwa singa era bano bajja ne batuuka na wano mu Uganda nabo wandisanze koyi ng'alimu koyi baba kuba wano bogo ne bogo nga biri mu kigero kyente ku lwasi amazzi g'okulutimba tweyongeddeyo ebyo byonna sitole za Mariyamu nfu bebi tayogereranga mu kizaziko bebi takyogeranga mwagakuba mami temulabanga nze ndi nabbi kino kiki kati bwe babamuwa ekitabo nga muto ate ne bwe nandibadde kale nga bankwatirayo mu busiraamu nga banywerezaayo kino kye nandikoze era nandikiriza Yesu nve kono kwe bawa ekitabo nga muto nzize ku musajja omukulu gwe bakazaakaza ne bamusabayo wadde empapula epafuleti 2 ne zirema nga waliwo bebi alina aboti bebi alina ettabo introduction kubanga nti ebitabo enjiri ye Matayo yawandiika ku ye Luka ku ye kati kitegeeza yalina birala bya biology byali bino tebinaba kubaawo soma 19 tukyabanja bitabo wadhkuri fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya era bajjukize bategeeze gwe Muhammadi mu kitabo kino ekitabo kya Ibulayimu ekitabo ekya Ibulayimu mazima nti yali mukkiriza ow'amazima era nabbi. Mu Luwarabu awo tewali kigambo Qur'an kankisome nga nkivunula kimu kuli bajjukize fi kitabi Ibulayimu ku kitabo kya Ibulayimu nahu mazima ye kana siddiqa yali wa mazima nabii yanga nabbi. Teriyo kitabo kya Ibulayimu mu bitabo byonna Ibulayimu yafata wandise wadde akatabo naka wadde teyaleka wadde risiti y'eggaali n'olwekyo tekiriyo ekitabo 674 wawano tutuuseewo awo oli mwarafu oli mwarafu 674 idh kala Ibrahimu li abi azara atatahidha asnama alhatana inni araka wa qaumika fi dhalali mubin wa kadhalika nuriya Ibrahima malakuti samawati wal ardi liyakunu min almukinina falamma jana alayhi laylata kawakiba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afarin. Vunula era jjukira mu kiseera wa Ibrahimu we yagamba kitaawe Azara taata wa Ibrahimu history tereta Azara. That is a historical mistake. Taata wa Ibrahimu Bible yetulaga n'ebyafaayo biraga yali teera. Bw'osoma ebitabo bya Eusebius books of history bigamba yali teera. Ono yalabayo Muwarabu. Bw'osoma Tarjum of the Jews bigamba yali teera. Qur'ani Azara emujjawa Azara ye Lazaro.
mutata wa Ibrahimu yali Lazaro Lazaro mukifuba kya Ibrahimu olwokuba yamulaba mukifuba yawulira banyumya story nemukubako sama nga tagenderedde bwe yajja n'awandiika ate si nabbi yewandiika naye bwe yafa kuba teyaba ku Qur'ani bano ne bawandiika ekintu ekifu taata wa Ibrahimu bamuyita Teera sosi Azara ye Lazaro 3:64 tuli ku nsobi za byafaayo historical mistakes of the Quran wagamba nti kuli ya ahlul kitabi ta'alau ala kalimati sawa baina wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushriku shay'a wala yata'adda ba'dukum ba'dha arbaba min duni Allah fa in tawallaw faqalu 3:64 soma seka sewo siyeno 3:64 siyeno seka siyo eno 3 3:64 olwala polo mpulidde siwe wano 3:64 munsonyiweko mbadde nsomye 64 yokka lakad man kana ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabli la fi dhalalin mubin vonora mazima yabagabira kasima yakyengera kubakkiriza mu kiseera bwe yatuma eri omubaka ng'ava mu bo abeere ng'abasomera ebigambo bye ebigambo ebitukuvu era ayigirize ekitabo n'amateeka newankubadde nga baali oluberyeberye nabbi nga tannaba kutumibwa wamu nga babuze olw'enkulaakulana akasembyeyo kasomye bubi newankubadde nga baali obwenkukunala olubereberye mu bubuze obwenkukunala nabbi nga tannaba kutuuka musumba kankisome wano nkyongeremu okisoma nga Budala Zaake we yakikola ki yakiwandiika ngulawo Budala Zaake yali mbu agezaako kukitereeza ng'ate ayonoona bwonono mazima yabagabira Katonda ekyengera kubakkiriza mu kiseera bwe yatuma eri abo omubaka ng'ava mu bo abeere ng'abasomera ebitabo bye ebigambo bye abeere ng'abasomera ebigambo bye baati yalina kitabo era abatukuze era abayigiriza ekitabo Qur'ani bw'abayigiriza ekitabo Qur'ani soma n'amateeka newankubadde nga baali oluberyeberye nabbi nga tannaba kutumibwa mu bubuze obwenkukunala nabbi yali tannaba kujja nabbi Muhammadi yali tannaba kujja kutumibwa bonna abannabbi abamuli emabega baali mu bubuze bonna kitegeeza Ibrahimu teyali musiraamu bagundi bonna Musa abaaliwo olubereberyerwe bonna baali mu bubuze obwenkukunala eyo nsobi mu byafaayo tulinayo abasajja Bayubu ne Qur'ani emwogeranga Yubu omutukuvu twalina abasajja ba Yusufu balina n'ekitabo kiramba mu Qur'ani yo agamba mbu baali babuze ate ne Isa naye n'ayogera nga naye yali mutukuvu Isa nga Katonda yamusukkulumya ku bitonde byonna Isa ate nga yaliwo olubereberye nabbi essuula 3 gibikuleetula wawa eyo nsobi Qur'ani ogamba nti bannabbi abaasooka nabbi Muhammad abaaliwo nga nabbi Muhammad tannajja bonna baali mu bubuze. It is a historical mistake. Munoonyewe mukinyonnyola abantu baleme kudduka mu busiraamu kuba balina amagezi bagenda kudduka. Tosobola kwogera bwoti ng'ate waliyo Isa yakusooka
nabbi Musa yakusooka yino eh esura 2 n'olunyirwa 2:53 2:53 tilika rusuli fallalina ba'dukum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dukum darajat wa atayna Isa ibn Maryam bayinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus abo ababaka twabasukkulumya abamu okusinga bannaabwe otyo abamu mulimu Katonda be yayogera nabo soma nasitula abamu mu madaala ebitiibwa ne gasinga kugaba naabwe otyo ne tumuwa Isa mutabani wa Mariyamu obujulizi obw'enkukunala ne tumuwagira ne Mwoyo Mutukuvu Jibuliru. Isa ye Yesu Kristo yasoose kunnyonnyola Allah tuyina ababaka betwasukkulumya bw'aleese gwe basukkulumya aleese Isa lwaki nti ye bamuwagira n'Omwoyo Omutukuvu bali ababaka taboogedde ne Mwoyo Mutukuvu Jibuliru bamuwa Jibuliru osaagala ekisa bamuwadde Omwoyo Omutukuvu nja kukulaga nga nabbi ye ayogera ngaga eby'Omwoyo Omutukuvu nze sibimanyiiko 17:85 kanduleeti taata nduleeti olabe nga bamusukkulumya 17:85 tuvuddeyo katono ku mutwe wagamba we bati bwe bakubuuza gwe Muhammadi wa yasalunaka ani ruhi kulli ruhi min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa kalila bwe bakubuuza gwe Muhammadi ku Mwoyo Mutukuvu bagambe nti eby'omwoyo bya bigambo bya Mukama wange yekka yagumanyi ebigufaako saaweebwa kubimanyako wadde akatono ennyo eby'omwoyo Mutukuvu nze saaweebwa kubimanyako wadde kakati basukkulumya Isa olunyi lwasomye ye bamuwagira n'Omwoyo Mutukuvu kati kyekimufuula omusukkulumu era gyetulagenda maaso nja kukuwa olunyiriri nga lugamba abakristaayo balina enjawulo ku bantu bonna ti Allah yateeka kusaasira n'amazima mu mitima gyabwe lwaki bo bakkiriza ono eyawagirwa Omwoyo Omutuukirivu kyekibafuula ab'enjawulo nga nekyo kyoyogedde Kurani yekyogera nga yekyogera katukirinde kyatukuwa katukirinde nga bw'obikkula tweyongereyo eyo nsobye okugamba nti abanabbi abasooka mbu bonna baali bafu 183 ndowooza yandibadde 3:183 wawano tutuuseewo wagamba bwe bati ku lunyiriri olw'ekinaana lugamba alladhina qalu inna Allah alladhina qalu inna Allah haida ilayna alla nu'mina birasuli hatta yatina bil qurbani na'kul nara 3:8 ogamba era bebamu ababagamba nti mazima Katonda yatulamira tulemenga okukkiriza omubaka yenna okutuusa lwali tuleeteranga saddaaka n'omuliro gugirye okuva mu ggulu kati ako pasitole yeri yasoma bagambe gwe bagambe nti Muhammadi nti mazima babajjira ababaka oluberyebere lwange n'ebyamagero n'ekyo ekyamagero kyennyini kye mugamba lwaki ate mwabatta bwe mubanga mwogera mazima bassebo ne bannyabo historically tewali nabbi yayita muliro ne gujja ne gukomba saddaaka ne bamutta kubanga nabbi ali omu Eliya kakati historically Eliya tebamutta ebyafaayo tebiraga nti Eliya bamutta
Bible sisi kyeyogera ekigambo ebyafaayo byo bigamba Eliya ye yatta bannabbi bali ab'obulimba ye yatta bannabbi ati ye Muhammad agambye bwe bamusabye ekyamagero nabaga waliwo omulala nno era mwakimusaba mpaka we mwamutta mwamusaba ekintu ekinene ekigo ekizibu buli we bamusabanga ekintu kati eyo historical mistake okugamba abantu nti Eliya yafa yattibwa ekyo nsobi 3:52 sumba bintu nno byamaanyi 3:52 olunyi lwa 5:2 luluno ndutuuseeko lugamba nti falamma aasa isa minhum lkufura qala man ansari ila Allah qala alhawariyuna nanu ansarullah amanna billahi washhadu bi annana muslimuna bwe bamala okutegeera mu bo bwe yamala isa okutegeera mu bo obukafiiri obutakkiriza n'abagamba nti omutaasa wange eri ani eri Katonda ne bagamba abalwanirize abayigirizwa be nti ffe bataasa ba Katonda tukkiriza nti Katonda era mujulizi era mazima ffe tukkiriza nti tuli basiraamu abagoberera amateeka ga Katonda. Mbwe abayigirizwa ba Yesu 12 mbu Yesu abaalajana ng'abakafiri bamuli bubi n'agamba bannange ani mutaasa kaabatume ffe mbwe amangu ago ne batoola gondi ey'obusiraamu bagamba ffe tuli basiraamu ne batoola shada ffe tugenda okulwanirira era mazima tuli basiraamu. Ekyo nno ensobya ziri awo tozibala na muwendo kati historically singa ddala musumba baalinga abataasa abo ba Allah omuntu akutaasizza n'amanya yandigateesewo nti abantaasa ye Seeka Matayo ye Seeka Yokaana n'abateekawo 1 abayigirizwa bwe babanga okutaasa kyekibafuula abasiraamu olw'okuba bagenda okutema omuntu anakwata ku Yesu tuyinza okubabawa. 2 abayigirizwa ba Yesu baaliwo ng'obusiraamu bwajja oba obusiraamu bwajja ne Muhammad. 3 omuntu bw'aba ayingira obusiraamu akola atya? Omuntu ng'ayingira obusiraamu agamba bw'ati awa obujulizi okwegaana atoola shahada kyebayita okutoola shahada agamba ashhadu an la ilaha mpa obujulizi nti teri Katonda mulala illa Allah okuggyako Allah wa ashhadu era mpa obujulizi anna Muhammadi nti bazima Muhammadi rasulullah mubaka wa Allah. Kati bano basiraamu kabatya nga tebalina Muhammadi bali tebamumanyi tannajja baba atoola batya shahada baba bakyogera batya tashhadu an la ilaha illa Allah shahadu anna Muhammadan rasulullah nga Muhammadi ne Qur'ani erungamye obusiraamu nga tennabakubaawo ate ono abuuza n'amutaasa ate bano boogera tusiramuse ne mukutaasa obutaasa mbw abataasa ba Katonda bataasa ba Katonda Katonda owaffe Katonda ataasibwa baabo ne muyo mwekiri katukiddemu. Bwe yamala Isa okutegeera mu bo obukafiiri obutakkiriza n'abagamba nti ani mutaasa wange eri Katonda ne bagamba abalwanirizi be abayigirizwa be nti ffe bataasa ba Katonda. Kakati tonna kiri ambiguous question kisoko kittemu ekibuuzo. Bwe yamala Isa okutegeera mu bo obukafiiri n'abagamba nti ani omutaasa wange eri Katonda. Awaliwo ensobi nga 6 agamba baani omutaasa wange eri Katonda. Kati kiba kitegeeza nti Katonda ye mulabe olutalo lwali kumukolako. Katonda ye mulabe Yesu anoonya amutaasa naye amutaase Katonda. Amutaase Katonda. Ekibuuzo
obukafiri yabulaba mubaani era yali azze nga tamanyi ekirala bw'olengera nti gundi mukafiri ng'oyita kutaasa kubanga obukafiri butta mu kabondo kankitwale nti kabondo bwe yamala Isa okutegeera mu bo obukafiri obutakkiriza ategedde butegeeza tebamulumbye n'agamba nti ani mutaasa wange eri Katonda mu bano balabyemu obukafiri bali awo n'ategeera obukafiri mu bo obutakkiriza mu bo abategedde bakafiri kati ate babuuza ani mutaasa wange eri Katonda ng'obuuza bakafiri ate kati nebabeera ate abayigirizwa be ne bagamba abalwanirizi abayigirizwa abe nti ffe bataasa ba Katonda abalwanirizi nawano tuyinza olusomako eno abdala zaake matovu byeyayongera tandikirawo seeka nabbi Isa ng'amaze okutegeera obukafiri bw'Abayisirayiri n'okulemera ku bubuze bwabwe n'ababuuza nti ani eyali ow'okuba omutaasa we n'ababuuza abo baalabye nga bakafiri abayigirizwa be awo ab'okumuyimirizaawo eddiini ya Katonda n'okukoowoola abantu okujja eri Katonda abalwanirizi be ne baddamu bwe baali abasiraamu kati si kyabuuzizza abuuza bagenda mutaasa ate wano ne bagamba ffe tuli basiraamu mpozzi ng'obusiraamu butegeeza nti gwe kasitanjatula nti ndi musiraamu oba otaasa ng'omanya nze mukulwana abooluganda Katonda bamutaasa Katonda yatonda eggulu n'ensi bamulwanirira olwaba Katonda nga tasobola kwerwanirira nga gwe omugoberezi bwe gojjayo ekitala tebakwata ku Katonda. So historically it is a historical mistake kikyamu mu byafaayo tekiriyo nga Abayuda abayigirizwa nga baatula obusiraamu bonna bonna ne basiramuka omulundi gumu. Second bwe baba baali basiraamu mutuume amannya gaabwe tusange Seeka Matayo nga yagenda okusaazisa Seeka Luka Seeka Zebidaayo mufuti azaale omwana amutuume Seeka Tomasi amutuume amanya g'abatume gonna ge mumanyi Seeka Peetero Seeka Yuda mutuume kumanya ako Matayo Mathias mutuume kwago tumanye baali basiraamu Qur'an teriiwo obusiraamu babunyweza bati empagi teziriiwo bazinyweza bati duwa z'omukiza zalina okusala teziriiwo bazinyweza bati era bwe mutuwe mugiragira ebintu byonna bino nga musasanya obusiraamu zonna zajja ne Muhammadi bwe mutuwe muziteekateeka amakindi masiraamu gasaalirawa ganaabirawa gafunirawa wuzu tegakola teema tegagenda Makka waliyo agaayo Musumba bw'oba olinayo ne arrangement ya spiritual mistakes tujja zireeta mu ngeri nti spiritual ekyo nsobi nnene okujjayo ekitalo olwanirire Katonda eyo nsobi nnene Katonda abaana fuye ng'abantu be bamutaasa abanga Lubaale nze nataasa Lubaale ewaffe ne muddusa ne mutwala ekijujuma ng'oboota agenda byonoono ng'omwetikedde mu kagugu ke nali nsobola era bwe twamala okulokoka bwe twali tubyokya nga tetulinaamu wadde encukwe bwe twayamba obuyambi agenda kuzanyira kwani 614 ani yasooka okusiramuka tugenda kulaba eyasooka byafaayo kati wano batugamba mbu abayigirizwa baali basiraamu ate nga Muhammadi tugenda kutegeera
yasoka ani yasoka wagamba wati gaira allahi attahidha waliya fatira samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am kulli inni umiritu an akuna awwala man aslam wa la takuna min al mushrikin gamba nti atali katonda gwemba nfuula omukuumi wange ankuuma oyo omutonzi w'eggulu n'ensi naye nga yaliisa nga yeetaliisibwa gamba nti mazima nze nalagirwa okubeera asooka nalagirwa nze muhammadi okubeera ow'oluberyeberi asooka mu busiraamu agamba ye yalagirwa yaba abeera omusiraamu asoose ye yasooka okusiramuka kati ate abatume baba batya abasiraamu abaaliwo nga tannajja kyokka ate ye agambye ye yasooka bali ekitegeeza obusiraamu wali abadde alimba Qur'ani erimbyemu kati abatume ne nabbi ani yasooka okusiramuka ne mukaaga 163 kuba abayinza okugamba awo kiyagenderera ng'ate wali batugambye abatume basiramuka nabbi tannajja 63 yine egamba eti wagambawo wati la sharika lahu wabidhalika umiritu an akuna awwala muslimuna talina amwegattako mu bwakatonda bwe n'ekyo ekyokumwawula kyenalagirwa nange nze ndi ow'oluberyebelye muba mugoberede Allah tafunangako ku mugoberezi bukyanga azaalibwa bukyanga abaawo omugobereze yasooka okugoberera Allah subhanahu wa ta'ala ow'oluberyebelye yali nabbi Muhammad kyokka nga kitaawe erinnya bali bamitani Abdallah kitegeeza ki omusinza wa Allah abdu kitegeeza kusinza la Abdallah omusinza wa Allah taata wa Muhammad musinza wa Allah yali musinza wa Allah kyokka Muhammad yasooka okugoberera Allah mu bagoberezi ba Allah ye mubereberye bannange leero bannange nkubulira ne bwe babaako ddogo ne bwobaako ddogo sooka oteebereze ekyo kyokka tubeere mu ddiini naye nga tulowooza ye walubereberye ssebo mu basiraamu se 661 wagamba wati kulli inni bi ala siratul mustaqima dini kayima millati ibrahima hanifa wa makana minal mushrikina gamba nti mazima annuŋŋamizza katonda wange eri ekkuba eggolokofu eddiini engolokofu eddiini ya ibulayimu omwesimbu eyawukana ku ddiini endala zonna historically otugambye emabega yonna teri mulongoofu okuva ku nabbi n'otugamba abatume ate baali basiraamu n'otugamba gwosoose okusiramuka n'ogamba gwosoose okugoberera Allah kati ate ogamba bamugambye agoberera eddiini ya ibulayimu eddiini ya ibulayimu bannange katubibayirewo buyizi bingi nnyo 7:2:10 tafsiri 7:2:10 olunyiri lwa 10 tukurukuse 7:2 ya suratul jinni essula y'emisambo oba ey'amayembe oba amajinni lulu n'olutuuseeko banya bingi 7:2:10 lugamba luti amajinni gano aboogera kati gaali gamaze okusiramuka tugende mu maaso tugende ng'ate oluberyebelye nga abantu bageyambisanga gababbiranga ebyama mu ggulu balyoke bamanye era balinde byonna ebigenda okujja kakati muwulize basiraamu
eggulu eririmu ebituli amajini seeka sooka tusomere aya ey'omunaana mu Luwarabu ne mu Luganda wano 7:8 wa inna lamasasna samai fawajada mahillata halasa shadida wa shuhaba era ddala ffe abafaanananga enkola yaffe bwe yalinga dda ffe amajini edda nga Qur'ani tennasibwa era ddala ffe okufaanananga enkola yaffe bwe yalinga edda nga Qur'ani tennasibwa twanoonya okutuuka mu ggulu tuwulirize ebyamu tugende kyokka ne tulisanganga kati eggulu lijjudde bamalayika abakuumi abakambwe ab'amaanyi n'ebitawuliro n'ekitawuliro ekyo ebyokya amajini mbu gagendanga mu ggulu ne gabbayo ebyama Katonda tamanyi bamubba ganyakula Allah tamanyi bwe ganyakula negaleetera Qur'ani gatennajja mbu abantu bagakozesanga gagenda ne gababbirayo ebyama gababbira ge gabba mu ggulu ne gabba ebyama kakati abwe gamala okubba ebyama ne gabireeta lwe gaddayo Qur'ani tennakka bwe gagambye nga Qur'ani tennakka mbu ne bagagoba n'ekitawuliro ky'omuliro gasanga bamalayika nga ku luno beesomye nti bannanga eggulu balibbye balikuuma butiribiri maama basanga babalinze tetukyalina basanga eggulu bataddeko sengenge basanga ku luno bataddewo buligeti y'abamalayika nga bagenda kubatwalaganya balwedi top kakati olwedde amaze okugamba nti eggulu baligadde wali mu Lwomunaana ne babatwalaganya mu Olwomwenda era mazima ffe twalinga twebbirira nga Qur'ani tennaba kujja Qur'ani tennakka Qur'ani nga tennakka ne tutuula mulyo mu bifo ebyekusifu mu ggulu waliyo obusondo okuwuliriza ebigambo eby'omu ggulu naye kaakati okuva Qur'ani bwe yakka oyo yenna eyebbirira okuwuliriza asanga ng'alina ekitawuliro ekimulindiridde okumwokya kaakati gwerabayo ku 8 gaddayo nga Qur'ani tennakka ne bagagoba n'ekitawuliro ekyomuliro ekyaliyo ku 9 nekka ku 9 okuva lwe yakka addayo bamugoba n'ekyomuliro azifu wali nga tennakka baali tebamugobye ku 10 soma esooka wagamba wati kuli uhiya ilayya annahu istama'a nafala min aljinni fakala inna samina alqur'ani ajaba bagambe gwe Muhammadi nti watumiddwa gyendi mazima ekibiina ky'amagega amajini nga kiwuliriza Qur'ani ng'esomebwa ne bagamba nti mazima ffe tuwulidde Qur'ani eyeewuunyisa era ne katuuka ne kagamba era mazima tuli basiraamu amajini eruŋŋamya obuluŋŋamu era tujikkiriza ffe amajini era tetukyaddira kugatta ku Allah kintu kirala olw'ekumi lugamba kati olw'emwenda wano kitegeeza nti ebintu bino binsobedde wano ku namba emu bagamba nti amajini gawuliriza Qur'ani ku Lwomunaana bagamba nti Qur'ani yali tennakka ku Lwomwenda awo nekka wali ate ku lusooka galeetedde Muhammad ebigambo nga gawuliriza Qur'ani ng'esomebwa ku Lwomunaana okuva awo wonna nga gagiwulira ku Lwomunaana ate nga tennajja kakati ku muko mulimu agasiramuka kati yino ku 10 amajini gano agoogera kati gaali gamaze okusiramuka ku lw'e10 kakati amajini agawuliriza obusiraamu nga tebunnabana kujja ne Muhammad ani aba yasookawo amajini ye gasooka
abasiraamu kakuuse bakkaali aba Qur'ani abaddala majini mizimu ate je kati Muhammad ayawula atya ku mizimu ojo ku majini obubaka kuba nti gagenda ne gabbanga ebyama wakyanga ebyama gabireetera Muhammad gera gabireeta ayesooka galeetanga tuleese tuwulidde Qur'ani ey'ekitiibwa naye musumba abasiraamu nenya bwabwere olwo ensonga bo bakkiririza mu majini bagaagala mikwano gyabwe masiraamu era tebalina buzibu bwonna n'amajini anyway 18:85 baleke 18 Katonda gwayagala ajja musika ategeera amazima 18 eyo tugireese mu historical mistakes eya 18:85 tujajiza mu scientific mistakes nkunanulire science ali mu aya eyo 18:85 wagamba nti hatta idha balaga majma'u shams fawajada tagruba fi aini amiati wawajada indaha qauman kuluna ya dhal karnain inma yu'adhibu inma tatahidha fihim husna okut olwe 85 nakwata ekkubo 86 okutuusa bwe yatuuka ebugwanjuba n'agisanga enjuba ng'egwa mu luzzi olw'ettosi n'asangawo ekibiina eky'abantu abo weeri awali oluzzi ne tugamba nti owange zoli kalinaini abo onoobabonyaabonya onoobakolera obulungi ekyo kinaava mu ndabayo onaabuuziza ate yawa ansa awo nakyasirikidde bwabo naye ndi ku historical mistake mu byafaayo by'ensi enjuba tegwangako mu ttaka tevangako mu kitosi kati nkitadde mu history Muhammad yagirabanga egwa mu tosi ensi bukyanga ebaawo Zulukanaini omumanyi Zulukanaini si yoli Alexander the Great naye ali mu Qur'ani yali wonda naye ali muno Zulukanaini Alexander the Great yasanga enjuba eboyanira mu kidiba egudde eggulu nga liri mu nzikiza tekiriyo Alexander the Great omusajja ali yasoma nga tayinza kugamba nti oli yasomera ku bigere bya Aristotle musumba enjuba neegwa mu bitosi neegwa tekiriyo mu byafaayo ng'enjuba egudde mu ttaka mbu naye olw'okuba giraba evaayo emyuse emmambya ng'esala kati waaliwo ndowooza oba akataba kati bwe yalaba akataba kati omanyi kati nga naffe bw'olaba ekka bweti ebyo tujja byogerera mu sayansi fetunoonya mu byafaayo enjuba kitabo kyekirala mu byafaayo enjuba lwe yagwa era bweba yagwa ono ekkubo yaliraba atya kuba Qur'ani egamba fataba sababan n'akwata ekkubo n'agigoberera kakati ekkubo ani yali amulisa enjuba egudde juba weegwa enzikiza ekwatirawo alina akatadooba awatali toki kati basonyiwe tubuzaayo ntono zizemu 4:54 nya olunyiri lwa 5 ebinyumira muga Katonda ninga 5:54 n'olwa 5:5 nya 5:4 nya 5:4 wagamba am yahsuduna nasa alama atahum Allah min fadli wa kad atainahum Ibrahim kitaba wal hukmat wa atainahum mulka azima nandiki basalidwa abantu kulwebyo basalirwa abantu kulwebyo Katonda beyabawa mu birungi bye mazima twawa
abooluganda lwa Ibulayimu ekitabo n'okumanya na amateeka era ne tuwa obufuzi obunene. Baganda bani ba Ibulayimu baba wana b'ekitabo baba w'ekitabo baganda ba Ibulayimu baliwa bani baganda kakati olwatano mwetano wa historical mistake yange. Faminihum man amana minhum wasaddakina wakafa bijahannama sahira. Era n'omu mubo mulimu oyo eyakkiriza Muhammadi. Mu baganda ba Ibulayimu mulimu eyakkiriza Muhammadi. Ne mubo mulimu oyo eyamwawukanako kumala okuba ekibonerezo. Ebintu byamwe bikooya n'okooya kimale kuba ekibonerezo okubuubuuka okw'omuliro jahannama. Naye baganda ba Ibulayimu waliwo eyakkiriza Nabbi Muhammadi. Omanyi Nabbi Muhammadi bwe yazaalibwa. Muhammadi bwe yazaalibwa emyaka gyali gimazeewo emyaka 507 nga Yesu yavaawo dde emyaka 5 mumeka. Yesu azaalibwa n'afa ne wayita emyaka 507 ne wayitawo emyaka 507 ne Muhammadi najja katono nange musange. Kati emyaka 5 omu kubo yaliwo nakkiriza era Muhammadi. Muganda wa Ibulayimu yakkiriza Nabbi Muhammadi. Nze saagala babuuza bibuuzo byange. Owulire ennaku owulire obulumi n'obubalagaze n'obukawo buyinza tukwata twagwiza tubale. Era nga mbanyagala kubuuza gwe tuyita Ibulayimu gwe muyita Ibulayimu. Kati tujja kudda ku kyabano kiri gye basimba tumale tubagambe Ibulayimu anti bo bano batuuka ne babigoba. Kati ffe nga tunnabigoba era ffe tugiyita last chance. Era bwe tumala nga tugoba bwe muba mubiremeddemu Ibulayimu wa muno si eweno tasobola kubanga yeye 1772 17 tukulukuta bintu bizibu. Nesheki mwabibeeranga mu mutya obeeramu ng'omuntu eyabuleera tonoonyereza Kurani egamba tokola ki tobuuliriza gwobeeraawo tobuuza. Era Nabbi lumu bambuuza mu hadithi naga Allah abanyigidde okubuuza omuddu w'ebibuuzo ebingi bwe biti tomala gabuuza. 17 watilu alayhim naba Nuhi idh qala liqaumi ya qaumi inna kana akbaru alaykum makami kanziremu. Watilu alayhim min nabai Nuhi idh qala liqaumi ya qaumi inna kuna akbaru alaykum makami watadhkir bil ayati llahi fala'alla allahi tawakkaltu waj'alu amlakum washurakaakum thumma la yakunu amrakum alaykum gimamatu thumma qulu ilayya wala ya'dhiruna. Era basomere ebyafaayo bya Nabbi Nuhu mu kiseera bwe yagamba nti ekibiina kyange abanga ab'ekibiina kyange bwe mubanga kubazitooweredde mmwe okubeera kwange mummwe n'okubabuulirira kwange obubonero bwa Katonda neesize Katonda. Kastomala okumanya nti ono Nuuwa kyembadde njagalawo ono boogedde kwani ku Nuuwa Nabbi Nuuhu. Kati olw'772 lwe lutuwamba ddawo nkimawo muntu. fa in tawallaytum fa amma salatum min ajli ila al-ajali illa Allahi wa umirtu an akuna min al-muslimuna. Bwe mubanga mukyuse okuva kwekyo kye munnimbisa sibasabye mpeera yonna teri mpeera yange wabula eri Katonda yekka. Era nalagirwa okubeera ow'omu basiraamu agoberera amateeka ga Allah. Nabbi Nuuhu ani yamulagira okubeera omusiraamu? Yatoola atya shahada? Kati Nuuwa wuli tuzeeyo lw'emabega. Nina ekintomedde musumba. Nuuhu ono bw'abanga yali musiraamu
yayingiza ati embizzi eri mu lyato yaba musiraamu eyasooka ekyo nno ye debate eyagazisaawo radio program ya Radio Kings mu Masindi tuba mu studio tukayanamu omusajja Adamu akaba musiraamu Nuwa akaba musiraamu ne tusoma n'ensoma Nuwa ne tugamba omusiraamu anywa omwenge tya la abadan bw'abatanywa katusoma ono Nuwa onywedde n'anywa n'akulamira abaana be ne batunuliganako ne batandika okugamba ye twali mweganye ne bikula Nuwa ne mbaga musiraamu olunda embizzi ono yaziyingiza mu lyato n'asula n'embizzi ne mbabuuza akyali musiraamu ne bagamba nangwa takaba musiraamu n'azitowa Nuwa n'azitowa ne bamusuulawo ekyo kyembadde nnoonya historically ddala Nuwa yali musiraamu ebyafaayo bya Nuwa bikulaga nti yasiraamuka Nuwa yalaba ku Muhammadi oba Muhammadi yalaba ku Nuwa tewali Qur'ani tewali Muhammadi gwe batugenda okulayira tewali hadisi gundi zonna tewali hadisi nemu tewali ye waliwo kyegamba nti ekintu ekiyingiza obusiraamu kyokka era bw'okyogera nti Allah akusonyiwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kati ekyo Nuwa yayogera atya nga Muhammadi tannaye tamumanyi she 5:33 5:3 katukulukute bwina aveeyo kati awo ngenda kubalaga abantu bategeere amazima 5 ekyo kizito nnyo kyendeeta 5:3 kiwewe embuto kizito fa kiri kye bakungiriza nga balese isi fatawati lahu nafsa katala ahi fakatala fa ashabu min al-khasirina negumugondera togisomanga keyo kyofulaba okityano kitya negumugondera kabiri omwoyo okutta muganda we n'okutta n'amutta n'akeesanga wa mu bafafaganiddwa bali ku Kayini ne Abeli story yabwe ne kumugondera omwoyo okutta muganda we n'abalirwa mu bafafaganiddwa era ne tafsiri wansi ejja kyogerako naye sooka osoma olwasatu ekyo kyenjagala story ya Kayini ne Abeli tukirina mu bujjuvu فبعث الله لغربا يبعث في الأرض ليري كيف يولث الأصوات الآخرة قال يا ويلتني أعجزت أن أكون مثل هذا الغربا فأولي سوءة الأخي فأصبح من الناظرين غربا نمونغونا نيبا موغدeko katonda nasindika namungona n'asima ettaka alyoke amulage engeri nga bw'anaaziikamu omulambo gwa muganda we kabiri n'agamba nti zinsanze nze nemedde okubeera ng'ekifaananyi kyono namuŋŋoona n'embikka obwereere enjole ya muganda wange n'akeesanga wamwabo abejjusa mbo Kayini bwe yamala okutta muganda yali tamukuziise mu ngeri ya kisiraamu kati okuziika kw'ekisiraamu kuva ku Kayini omutemu namuŋŋoona yesomesa bwe basima kabu atyo yali tamuziise kisiraamu wassa obusi Allah mu kifo ky'okuvunaana sse n'amuweereza kinamuŋŋoona amuvunaana ku nziika kimuyigirize ekika ky'enziika Allah kyatamatidde ebyokutta muganda we si nsonga naye gwoziika otya munno gosse bwotyo kati kinamuŋŋoona ne kijja kati ati wansi tafusiri egamba
mbukubanga yali talabanga ku mulambo gwonna bukyanga babeerawo kati Namuŋŋono najja n'azitakulayo omulambo n'amulaga we bakola Namuŋŋono ekinyonyi Namuŋŋono n'agunaasa n'agukamula n'agukola ki n'addamu n'atereza kabuli Namuŋŋono n'ateekayo omwana ndaaki Namuŋŋono ayigiriza Kayini kuziika bw'obanga osse banno baziikanga bwoti bannange mbabuulira munatutako busi bino ebintu tosobola kubibaamu meeya omulundi obeera otya mu bintu ebifaanana omusajja yasoma omwana asoma atya meeya w'e Kampala omwana asoma atya n'agenda omuyigirize looya tasoma kitabo kinaakitegeere balooya tuyita ba land friends fe tukkiriza nga balooya we are the only land people ye profession yabaala mwena you educated you went to school but not land balooya bokka be ba land friends kati looya omulamba ng'osoma kino ng'ogera nemba Allah nayinyiza okusimbula teke kale wuliriza muve mu by'okusaaga ekinyonyi kijje kireete enziika gye mukozesa mu busiraamu kati omanyi gye bakijja talujumuza Abayudaaya baali banyumya ku lyato lya Nuuwa akomawo mu busuubuzi be yagenza okusuubula nabo Abayudaaya takyajjukira bwe bayogeredde ku Kinnamuŋŋoona ekyafuluma mu lyato lya Nuuwa byemutabukako sitoola emutabukako jjukira bw'amala okusinkana obusiraamu agenda w'omusajja omukristaayo bye yamunyumiza teyabiwandiika kubanga yali tamanyi kukola ki kuwandiika wadde okusoma era kyova olaba be balina bokka ekitabo ekiva sayidi eno mu nsi yonna kiva ku kkono ne kidda ku ddyo n'ekyabachina bawandiika bakkirira bati naye tekifaanana n'obwoya bwa kapa tebugwanga buveeyo ku mukira kizibu era wabusalira bwotyo ne kapa yennyini bw'eba ebukomba teyinza kujja ku mukira wansi ng'eyambusa kakati bo bava eno ngodde eno bayibuli egamba etya aliteeka ababi ku mukono ogwa kkono abalungi ku ddyo gwe buli wolaba ekiva eno teri kalungi nga kyolekera ku kkono era bakikola bulungi okukyawula ku bayibuli kyo kiva eno buli omu amanye nti asoma ekitabo kino ogenda ku kkono nga Yesu bw'agamba mutambula ogenda ku kkono mutambula mugenda kono lazima mugenda muli bakkono bayikayo buyisi kuyikayo buyisi yagamba ngenda kwawula endiga ku mbuzi kyovula bwezi bukwata akati njawula endiga ku mbuzi nakino kirimuko nti ab'ekibiina kya Nabbi Muhammad bagenda kubeera ku mukono gwa kkono nga kiri omwo muno ojja kinoonya kubanga ojja kutandika okukinoonyeza wano obudde bugenda bw'oba okirina obikulawo bubikuza kikino kankikubeere kankikuwe 56 36 basatu kikino sinsino gye bayita Waakiya mu Luwarabu essuula ya 5 egamba bweki 56 mmeka nga nabo bannannyini kuba ku ddyo ekibinja mu kibinja ekyasooka nti nabo bannannyini kuba ku ddyo ekibinja mu bibinja ebyasooka abaasooka bagenda kuba ku ddyo n'ekibinja mu kibiina eky'enkomerero eky'omulembe guno ogwa Nabbi Muhammad ne bannannyini kuba ku ludda olwa kkono bakono ogirese ogirese Waakiya njirese taata 56 bagenda kuba ku mukono gwa kkono 38 kwana ku kkono bayibuli egamba Matayo 25 34 tikwolwo aligamba nga mbwayawula endiga ku mbuzi ku 31 watandikira 31 watandikira kyali yawulayawulamu ng'omusumba bw'ayawulamu endiga n'embuzi endiga ku mukono ogwa ddyo embuzi ku mukono ogwa kkono
osalawo leero eitho beera mbuzi oba ndiga. Sumbango semberera okufunza yo leta. Nsemberera okufunza. Tetuyinza butasoma 18:6 18 mu byafaayo. Tubadde ku byafaayo wali. Mu byafaayo temuli Allah ng'atuma namuŋŋoona. Bazituma ku Eriya. Esomesebwe baziika. 18:6 ntuuseewo. Idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta abluga majma'u bahrain au amliya ukuba falamma balaga majma'u ma bainihima nasiya hutahuma fatadha fi sabili fil bahri saraba katugende. Jukira mu kiseera Musa bwe yagamba omuvubuka we omuweereza we nti sijja kukomya kutambula okutuusa lwe naatuuka ku bugattiro bw'ennyanja ebbiri oba wadde n'abaera nga ntambudde ebbanga eddene nnyo. Omuweereza wa Musa yali ani? Omuweereza wa Musa yali Yoswa. Bwe baatuuka bombiriri ku bugattiro bw'ennyanja zombiriri ne beerabira ekyennyanja kyabwe ne kikwata ekkubo nga kidda mu mazzi nga kigenda nga kitambula nga kidda mu mazzi nga kiva ku lukalu nga kigenda mu mazzi. Bakwata mbwe ekyennyanja. Musa n'Alooni. Musa ne Yoswa tebafunye ekyennyanja. Bakijja ennyanja bwe zigattira. Tugende mu maaso. We waayisawo ennyanja we zeegattira, Musa n'agamba omuvubuka nti tuleetere ekyemisana kyaffe. Mazima tusanze obuzibu bw'amaanyi mu lugendo luno. Linawo katona. Tuleetere ekyemisana kiba kitegeeza either ekyennyanja kino kyokye oba kifumbe nga kiri mu kaseppiki oba nga bakyanise oba bakisiise. Baali bakifumba. Nze nasoma ya Luzungu sooka osomaawo. Omuvubuka n'amugamba nti olaba ekyatutuuseeko mu kiseera we twabadde tuwummulidde ekyennyanja kyantoloseeko ne kigenda mu nnyanja. Musa n'agamba nti kyakwewuunya kyandeeze. Baba bajjudde. Baba bajjudde. Koyi. Baba bajjula. Omufumbi. Abafumba omufumbi. Ekyennyanja ne kitoloka mu senga nali muwandiisi. Nali badde ntaddemu akagambo nti omuvubuka yali alimba ng'akiridde. Kisoboka n'okukirya naye kati era Qur'ani ebintu bino Musumba sebo bino bikulu mu Busiraamu kuba babisaalira namu. Idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta abluga majma'u bahrain aw amliya ukuba falamma balaga majma'u ma bainihima nasiya hutahuma wa ta'adda sabila fil bahri saraban wa kadhalika hadha ma kuna nabki fartada ala atharihima kasaswa. Sebonga bewombeseyo ekyennyanja ne kivwa ne kiyimirira ne kigamba nti owaaye ne kimutolokako ne kidda mu mazzi. Allahu akbar. Kati naawe yabisomanga mu Luganda era nga omala n'obyogera ate munnanga oluusi oba wazaalibwa mu ddiini ng'ewabe wabisangawo ng'omanyi nti ezo history ebituufu nnyo. Kati okugenda kw'ekyennyanja mu mazzi wakati mu ssaala nga katukidde Musumba kamu. Era jjukira mu kiseera idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta abluga majma'u bahrain aw amliya ukuba. Nti jjukira mu kiseera Musa we yagamba omuvubuka we nti sijja kkowa okutuuka bwe tunaatuuka ku bugattiro bw'ennyanja ebbiri. Falamma balaga majma'u bainihima nasiya hutahuma. Bwe baatuuka ku bugattiro bw'ennyanja ebbiri ne beerabira ekyennyanja kyabwe. Watadha sabila fil bahri saraba. Ne kikwata ekkubo nga kyanguyirira nga kidda mu nnyanja. Nga kiva ku lukalu nga kidda mu nnyanja. Falamma jawaza bwe baamala okweyongerayo kala lifatahu n'agamba eri omuvubuka ati nagada analeeta ekyemisana kyaffe lakaderakina min safari na hadha nasaba. Mazima mu safari yaffe tusanzeemu obuzibu. Kala omuvubuka n'agamba
araita idha hauna ila salati ojukira waliwe twabadde ku lwazi fa inni nasitu lhuta nerabiddawo ekyennyanja wama anasainawo teri kiyayineerabiza ila shaitani anadhikurawo sitaani yeyaneerabiza okukijjukira watahadha fi sabiri filibani nekikwata kkubo nga kigenda mu nnyanja ajabana wali ku lwazi nagamba kyakwewuunya bwe bito taata history naye mwe temulaba bintu byamala mu maanyi katusome luno olwenkaaga mu nnya kala n'agamba dhalika makuna nabugi awe twabadde twetaaga okugenda fa atada ala atharihim akasosa ne badde emabega mu buufu nga bwe babadde nga bangwiriza tekiriyo mu byafaayo ekyennyanja okutambula ne kiddayo ate ne mu scientific mistakes enkya tujja kikomyawo tulabe ekyennyanja kye bafumbi kubanga omufumbi agenda okujjula nga kyabuuse mu sepiki ne kidduka nekiddayo ku nnyanja kyabuuka mu bajjula kubanga yali badde akirabye wano mu kusiika naye bagenda obaleetera emmere ng'emisinde gy'ekyennyanja kibulirayo leeta enva zaffe leeta enva nagayara olugendo lwaffe twafunyemu obuzibu olugendo lwazibwadde lwawanvuye abaana lwe bayimba 277 277 katutuukewo tunatera okumaliriza 277 wagamba wati walakad auhaina Musa an asri bilibadi wadrib lahum tariq fi lbahri bahsa wala jafu darsa wala tahshar mazima twatumira eri Musa nti twala ekiro abaddu bange abaana ba Isirayiri obakubire ekkubo ekkalu mu nnyanja bwe tutyo olubakubire ekkubo ekkalu mu nnyanja totya kusangibwa kwa Falaawo era totya kusaanawo tujja kumusaanyaawo mu mazzi. Falaawo n'abagoberera n'eggye lye ne kibabikka mu nnyanja ekyo ekyababikka bw'atyo Falawuna n'abuza ekibiina kye era naye teyawona teyalungama. Mu byafaayo tekirimu nga Falaawo afa ng'afiira mu nnyanja emyufu. Eyo nsobi historical mistake. Ebirala olw'obudde kambagambe bugambi Qur'ani egamba mu sura ya 37 line ya 10:13 ti Ibrahimu yalina abaana. Ekyo historical mistake. Oyo kinene nnyo kugenda kigaziya nnyo. Era Katonda agadde tukisembye ku benkyako tutandikira tukigaziye nnyo. Tukigaziye nnyo. Kinene. Uliriza mbu Ibrahimu bamusula mu muliro gwa Nimurodi. Nimurodi nga yaliwo dda nnyo. Da 21:68 mpaka ku 69. Nimurodi yaliwo dda edda nnyo. Sebaana bamubuuza omugenzi Kizito Sebaana meya ne bamugamba Kampala omukoledde ki naga essaawa ya Queen. Essaawa ya Queen nga yaliwo dda n'asirikirira n'asooka asekamu ati kundi ya musesaya yadde mu kuseka essaawa ya Queen. Nimurodi bamusule Ibrahimu bamusula ku muliro gwa Nimurodi ng'ekisuuzisa Ibrahimu muliro gwa Nimurodi kiki omutukuvu bw'atyo Bayibuli si kwegamba be basuula mu muliro ono ayagala okulaga obunene bwa Ibrahimu nti naye w'amaanyi bamusuulako mu muliro otyo olwo aleeta ekya Danieri kati Danieri mu Luwarabu tebamulina sitole bagimunyumiza ebyo babibanyumizanga bali mu busuubuzi tiwaliwo abasajja abakkiriza bamusuulako ne mu muliro ne bagaateekuba Ibulayimu ya Rasulallah Ibulayimu musajja yalina okukkiriza okw'amaanyi
teko kuba Ibrahim yali kalirwa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, basema ne banyabo twagadde tukome wano lwaleero encha lwe tumaliriza tugenda kumaliza na scientific mistakes ojja kuwulira ebintu nagwegunya ogambe bano basoma amasomero agali mu Buisiraamu gasomesa ki bo balaba bibasuse nga bagabi idhinillah era kyogamba nti bagambe abataliiwo encha kigenda kuba kiyitirivu kigenda kuba kyewuunyisa kika encha tugenda kuwa scientific mistakes ate tubeekole byetulangirira ebirala tukwate nga mistakes olwo ziba ziweddeyo nga bwe twazikategorizinze awo tukikwate tubabuulire kategori gye tuteekamu ekitabo era tubagambe bino ebintu abantu mubalumirirwe temugambanga mu respecting eddiini z'abannammwe bino byakuyiyiriza buyiyiriza sina ddiini njagala kubasabira abantu bw'obanga oli eyo ng'owulira oyagala kulokoka ng'omutima gw'owulira gukubiriza ng'ogamba naye kanzijemu olunkuduulu kanzijemu olusunguyira kanzijemu emyepanko nti nsi okweragalaga nga bw'olitwara olw'okuba oyambadde kanzu ali kamisi ya rabbi ng'owejjeemu emikolokolo egyo bannayikulya futaali simanyi okugenda ekindi kununulira swala simanyi okukolata simanyi tamamo ng'oggyeko ebigambo gaabye byoyogera olw'okuba obyogera mu society etabitegeera n'olowooza bwe ekyo kyamaanyi nnyo golayo oluwarabu waliwo omwana juzi yatunyonyidde oluwarabu bw'olugjamu ennyukuta emu bweti emu kirumala okukyusa amakulu gundi yakyuka tafsiri yata ne mugamba siruwarabu lwokka kagube mu Luganda amazzi wogatolerako zendi n'ojjamu egi oba oyogedde kirala buli kintu kyonna mu Luganda anayita kizza nagamba kizza nomala okitoolamu ennyukuta zeediemu bannange oba otutattanye wano oba otutattanye sijja kulimba nze kubulya mbutusalako nti oluwarabu lwakulabulala bw'osoma aya yalwo n'ogitemako nga mwe musoma ne mutemako mbulwa oluwarabu terulinga ennimi endala ziba zikyuse si luwarabu lwokka n'omuzigiti bw'ojjako n'ogusalako giti n'ogijjako kiti oba ogenda guyita eggambo eddala ddene n'ogusalako nga bino byosalako nti roni oba oguse omuzigiti n'ogujjako kiti oba oyatula ekintu ekirala kinene nnyo sirwa so mikwano twagala kubagamba muve mu kuguyaguya abawarabu n'okubagiragira kubateekateeka n'okulusomanga mu ngeri erwegendereza olugendo okwatika falamma taifanya ng'olujja okwatika ne mu kirasi we batwegogera Mwarabu musumba buli lw'olusoma obulungi ng'oli muzikiti eyo ofuna ebintu bakuwa abawala ani abagaba oliseeka bw'olusoma obulungi ayizoga wallahi nkuwadde muwala wange bamukuwa n'akugulira n'ekitanda kale bw'obanga bisobola okweddamu lowooza ku bigambo bino birowoozeeko lowooza ku nabbi Isa alayhi wassalamu oyo agenda okulabika ku lunaku lw'ekiyama yekka gwe bagenda okubuuza mu surat Maidat Qur'ani egamba mu aya okuva ku 10:11 ne 10:12 Qur'ani egamba omuntu yenna n'alya ku kijjulo kya Isa alayhi wassalam n'amala n'akafuwala nti agenda kufaafaganirwa nnyo era tagenda kuva mu bubuzi kijjulo kya Isa kya Yesu Kristo ko kirya kate n'ofaafaganirwa manya n'okafuwala
era abasajja bonna mmwe bakisaba mu Qur'ani ne bagamba tusize ekijjulo kya Isa tukirye emitima gyaffe gitereere. Ekijjulo kya Isa ye Bayibuli by'ebigambo ebiri mu Bayibuli bw'obisoma n'obiyingiza mu mutima omutima gwo gutereera. Tosobola kutereera mutima nga tokkiriza bigambo bya Yesu, nga tokkiriza mwana wa Katonda omulamu. Yesu yagamba tewali ajja eri Kitange okugira nga ayise mu nze. Yagamba nze kkubo, nze bulamu, nze mazima. Yagamba ngenda naye ngenda kubawa omwoyo yagenda okubafuula abaana ba Katonda. Yesu yagamba nti omuntu yenna ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwe nti oyo si wuwe. Yagamba nti waliyo omulala alijja, bwali yetumiikiriza najja, bwe muli mukkiriza mwe mulimanya. Wedde mu mutima bw'obanga bwezeemu ddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba Yesu, olwaleero pulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose. Sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Nzikiriza buli mwana wa Katonda, nzikiriza Katonda azaala. Nkwasa Bayibuli, mpa omwoyo omutukuvu, onyambe ompa amaanyi, nyingire ekkanisa. Weebale Yesu, weebale Mukama. Kati mbasabira Taata mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu, nsabira baganda bange abo bonna abatunudde naffe okuluseedi eno, bawe ekisa n'amaanyi n'amagezi, balabule n'abaana baabwe babateereko vidiyo zino. Abaana si kulwa nga basiramuka. Mukama akwegayiridde omwana wange bw'abanga anaasiramukanga enkeera omutwalanga leero. Nkwegayiridde mu famire yewaffe muleme okulabikamu omuntu yenna asiramuse. Nkwegayiridde Mukama, yamba abantu baffe, yamba abooluganda abaava mu busiraamu baleme kuddayo, kubanga Bayibuli kyeboogerako kiba kibi nnyo. Egamba omuntu amaze okutegeera amazima ate n'akyuka okukavaamu nti afaanananga eri piwanuki nga bamaze ate okuginaaza negenda eddamu neyeevuluga mu bisooto. Taata kyenva nkwegayirira bakuume nga balokole, bakuume nga bakkiriza, banyweze. N'abakyala bonna bonna mbasabira Mukama babikuleko veero, bakowe okwebikkirira n'okweyiwako engoye ennyingi ennyo. Amagoye nabbi Allah gayita n'amagoye. Kwegayidde Mukama kibakolere obalokole. Majini gabakuba, basula bategana, basula bafa, ebintu bibatuga, baloota bagwayo, bayina obusibe. Mukama bakyuse basobola okusobola. Byonna bisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Pastor genda kwebaza ababadde bawuliriza abo abatunudde. Mukama yebaza kyatugenda basabirako bago deliverance abalokose wajja kuba okusabirwa okwenjawulo, that is tomorrow. Mikwano gyaffe mwebale kubeerawo ba top fans. May God richly bless you. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abadde bawandiika ze aya nga muziteekawo. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Mugagga Vincent, Suzy, may God bless you. Siyinza kumalayo mannya banayi bakose. May God bless you so much. Kose Carlos Trump, God bless you. Bless you. Sylvia, God bless you so much. Mwebale kubeera ku mukutu top fans. Mwebale Mukama akibabalire. Tusabye omukisa gwa Katonda mulamu bwammwe. Atayikeruna wa Joyce, Nankanja Joyce, bane mwebale kubeerawo ne mutunula naffe. Mukama tugabanyize wamu empeera namwe. Olivia, God bless you. Bale Babi ono Babi Tina. Yes. God bless you. Nankanja Joyce, we thank you so much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amen.